Nerona atamanyi yo nababiri nomugawo wayo jjajjawo bamwetya aba bali bakafiri nabbi bonna be yamenya abakumi abiri mu bataano baali basiraamu era ku mwaliro gw'ensi eno teri muntu yalanya n'amenya bajjajjabe kusinga nabbi Muhammadi Bun Abdul Muttalibi, Bun Hashimi, Bun Abdi Manafi, Bun Kuswayi, Bun Kilabi, Bun Mudirikata, Bun Huzaimata, Bun Ilyasa, Bun Nizari, Bun Maadi, Bun Adinan. Abobo na yagenda abamenya paka kuwana wa Ismaila, Adinan. Nena wichikweta agisokuwe iranga. Owa wayo basatu owa buli n'ensibuko wawo obeera naye ono bamubuuza tubuulire ku nzija n'agamba okujja kwange da'awatu abi Ibrahim okusaba kwa taata wange Ibrahimu kwe yasaba era Ibrahimu yetusabira nabbi Muhammadi Ibrahimu yali musabi wano omwana Adamu amala ebiseera nga tasabyeko ku Allah tayanjudde bizibu bye Nasala subuhi, nasala dhuhuri, nasala asiri, nasala magharibi, nasala ishai. Neyenga tawaniseko kumikono. Neyenga ataka tonda ayagalaba musaba. Allah wejitibu. Ayagalaba musaba. Ata nyigiraba tamusaba. Allah subhanahu wa ta'ala. Ne Ibrahimu yali musabi. Era chovolaba. Bebamu teka manjaniki, bamusule mumuliro. Jibrilu yagamba, ya Rabbi. Omuddu bagenda kumuteeka mu muliro kumusuula muliro n'abagamba Ibrahimu amanyi ekyokukola bwe bamuteeka manjaniiki n'agamba ya Rabbi omuliro guno abagukumye bantu naye aguyinako obuyinza gwe bagenda kunjokya tebagenda kunjokya lwa bubbi oba lwa buyinzi bagenda kunjokya olw'okwawula bwe bamusuula muliro n'asoma yagamba nti حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم كاتوندا يالاغيرا بولاغيزي موليرو كوني بردان اوموليرو غويبيرو اوبنيوغوفو وسلاما اووي ميرمبي نبي يغاماتي الله سيغا يكوما كوباردا اوبنيوغوفو بوانديزي ابراهيم ناي ياتيكاكو سلاما اي ميرمبي ابراهيم ناغاما نالينجاغالا كوبيراو بولامو بوانغي بونا كوبان نافونو بولامو بوسيفونانغاكو Yamara wenda kumisamfu. Salama, mirimbi. Abaduba Allah. Era chovola wa, ne muswala tumutekamu, orechiriche yakora. Allahumma salli ala Muhammadin wala ali Muhammadi, kama sallaita ala Ibrahima wala ali Ibrahima. Innaka hamidu majibaka. Tola wanga yali musabi. Na maro kuzimba kaba ne mutabani we Ismaila ne begayirira rabbana taqabbal minna ne fe betuba lokusala tuine ebizibu tugenda kala mulagi dojizimba ate yali Allah era malaika ne mulago musingi na atali ko kuzima ne Ismaila nga boya weereza yebo akola ki ne bamaliza rabbana taqabbal minna Allah kiriza banange tusabe ko Allah kirize ya Rabbi ku bintu tukoze ne wo sadda sayi Allah kiriza ya Rabbi usadde ayi Allah kiriza iswala yange no jin sadde bo yamaliza una rabbana wab'ath fihim rasula Allah tumumubako kuva mubo yatilu alaihim ngasoma kubo asomera kubo ayati ka mateka ago ويزكيهم إيرانغا باتوكوزو كوباجا مشيريك ويعلمهم الكتاب أنغا بايجيزاني كتابو والحكمة نعم تيكا إنك أنت العزيز الحكيم أي الله غوي كتيبو موانغوزي إبراهيم أسابي دوا تسابي نيومونغو مونغو أيا غالبا مسابا ومونتو أبيدا موزيبو أتي إنكلا نسابا كاتوندا نيمو تشيسيرا تشيومغوندي تشيدمبي مسابي Ate mu kiseera kyakanyiga obeere ng'okola ki obeere ng'onyiikira nnyo n'olwekyo okujja kwa nabbi Muhammadi
kusaba kwa Ibrahimu kwa yasaba na atusabira Nabi Muhammadi. Na agambe chokubiri waruya tu ummi no kulaba kwa mama wange kwa yanzala ekitanga ala chanvamu amazo okunzala nenni musembirize Shami ze Basra musi ya Shami mama nalengera embiri nalengera ensolo nalengera obutale namanya gwenzadde kabaka wabakabaka kabaka wabakabaka ensi eno yonna yayaka okuzaalibwa kwa Nabi Muhammad era Nabi bwe yazaalibwa sitaani yatema omulanga yatema omulanga Allah kujijja mujjana yatema omulanga Allah w'ekitiibwa okussa suratul Fatiha neyatema omulanga mu kiseera Nabi bwe yazaalibwa abaddu ba Allah balungi kitangaala lumu Abdul Muttalib babeera batudde ku Kaaba n'abakuraishi banyumya ng'enkola yaabwe beeri omuyahudi najja n'ababuuza abange ekiro kya leero mukirabye nga kibaddemu ki temulabe kwakaayakana kwakyo kirabika Nabbi ow'enkomerero azaaliddwa mugende mukebereko ku baana abazaaliddwa olwaleero Abdul Muttalib aba aliawo nga bamugamba Amina yazadde omwana omuyahudi kyava muga tugende tusookere ku oyo omwana ne bagenda naye mukolokolo Abdul Muttalib n'akulisa Amina omwana omuyahudi kyava muga saba ku mwana kuba obubonero baali babumanyi Abdul Muttalib n'asaba omwana n'amuleeta bwamuleeta naga mukyuse tulabe ku kibegabega ne bakyusa ku kibegabega amaaso gaasookera ku mpeta ng'eri wakati w'ebibegabega bye namugamba yono Nabbi gwe mbadde nkugamba Katonda obwakabaka abujje mu Bayisirayiri abuleese mu Bawarabu waruya tu ummi n'okulaba kwa mama wange mu kiseera we yanzaalira nennimusembirize Shami Abdul Muttalib era n'amutwalako ku Kaaba n'amusabira eddwa ng'essanyu lyalina okumuzaalira omuzzukulu mulekwa kuba Abdullah yagenda okufa nga Nabbi ali mu lubuto lwa mama we emyezi ebiri Abdul Muttalib n'alinda bwalinda nga balaba Abdalla takomawo ne batumayo omuntu gye yagenda bw'atuukayo gye yagenda n'abagaba bannange Budala yajja eno okusuubula naye mwamulaba naga Budala yajja ye ono eyava Hijazi nti ye yagenda n'alwala yalwala n'afa entaana ye yiri ne bajja ne babikira Abdul Muttalib yanakuwala nnyo abaddu ba Allah balungi kale n'olwekyo okulaba kwa okubeera nga Abdul Muttalib n'amutwalako mu Kaaba bw'amala omutwalako mu Kaaba n'amuzzaayo wa mama we naweza ennaku musanvu n'amutayirira n'amusalira ne aqiika n'agabula abakuraishi emmere ennyama ne bamugamba omwana gw'osalidde ensolo zino omutuume mannya ki n'abagamba ayina amannya ge ayina erinnya lye ery'obwebange ne bamugamba lwaki tomutuumye ku mannya g'abajjajja baali baagalagali gakuswayi kilabi mudirika tahuzaimata iliyasa ako gebaali naga ayina amannya ge ye yaani erinnya lye ya Muhammadi Muhammadi nti ye lyo litegeeza ki n'abagamba litegeeza omuntu agenda okwogerwako ebitonde ebiri waggulu n'ebiri wansi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala allah ne bamalayika basalira ku Nabbi Muhammadi abange mu abakkiriza musalire ku Nabbi Muhammadi n'abagamba olulawo ne bagamba nti okumusalira gw'ofunamu bw'oba tomusalidde hasalidda gy'oli kye kitonde Katonda kye yateekawo mu nsi nga bw'okyogerako ofuna empeera nawga man salla alayya waahida salla allahu biha ashara omuntu asalira ku nze omulundi gumu Allah amusalira emirundi kumi kati gw'okusalira kwa Allah kusaasira ate kino mukitwale nga buli lwakutaano yitirizanga nnyo okumusaalira ekiro ekikeesa olwokutaano yagamba muyitirize nnyo okunsaalira ekiro ekikeesa olwokutaano
era nagamba buli lw'omusaalira malayika ejja nemwanjulira negamba mutabani wa gundi abeera egindi akusaalidde laba malayika weyanjula eri nabbi Muhammadi nolwekyo badduwa allah balungi tumusaalire tumwogereko byebyakwasa ensaalo abasajja abagundi abaisirayiri omuntu gwemwogerako mukyama ne mulwatu emisana n'ekiro ne babulira ennaku ne batamanya nti oli allah yamusitula abaddu ba allah balungi yamusitula ne bamwogerako emisana egyo nga allah owekitiibwa n'amugatta ne mukusinza nga bw'otomwogerako eswala ye ebeera nfu muhammad abaddu ba allah balungi nga bw'otomwogerako eswala eyo ebeera nfu nga tomwogeddeeko era kyova olaba yagamba mu qurani warafa'na laka dhikra twakusitula okubeera nga oyogerwako ne tukusitula okubeera nga bakuwogerako ebitonde ebiri waggulu ebitonde ebiri wansi ne baziina ne bakuwogerako ne bakima eswala ne bakuwogerako ne babeera mu kusinza omutonzi n'oyogerwako tulabanga kinene era kyova olaba abakyala baalina nabbi Muhammadi baali bamuyitanga abasajja aba bulijjo bagenda okulaba nga wayi omuntu gwe twogera naye ng'ayina obubaka obuva eri Katonda baali bamuyita musajja wa bulijjo gwebalina ne bamusaba ebyokwewunda byatalina n'abagamba allah owekitiibwa nasseteeka ya ayuhannabi kulli azwajika owange gwe nabbi Muhammadi gamba bakyala bo in kuntunna turidina alhayata dduniya bebabeera baagala obulamu bw'ensi eno wazinataa n'ebyokwewunda fata'alaina bagambe bajje umatticukunna tubawe ebyokwewunda wa usarrihukunna sarahan jamila tubate oluto olulungi bakuviire bagende nagawa in kuntunna turidina allaha wa rasulahu naye babeera baagala allah n'omubaka we nabbi Muhammadi فإن الله عد للمحسنات منكن أجرا عظيما نينو الله يتيك امبيرا نيني مبو ومونتو أنا أبا قوزي ميني مو يميرونجي امبيرا نيني إليو آيو كوكا نبي وفي محمد يسوكرا ومشارة عائشة نام غامبا نجاقلا أمالي جينا كويبو زاكو تاتاو وكسينزي لكو آيين السي أما تيكا غنا أغسي نام يا رسول الله نزيغان سميري نيتي غيريرا نام سميري تيكا naalibaliza naganze ensiimiwo allah n'omubaka we nabbi Muhammadi naye bakyala bannange tobagamba namugamba nti aa nteekwa kubagamba kigambibwa nti mulimu omukyala omwe ye yaseema edduniya baabaasigalawo ne basigalawo abakyala naye ate ekikwewunyisa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam abakyala abasinga obungi yawasaba nnamwandu naye lwayo toyinza kusanga muwarabu n'awasa nnamwandu wallahi ne bw'okola otya omuwala ne bw'aba yafumbiddwa omusajja n'amalayo ennaku bbiri omusajja n'afa omuwarabu tamutwala ate okumanya abazibu tebaagala bafoola ennaku bawasa abasajja bobola ate bannamwandu mungu yabateekamu emikisa naye abantu tebabaagala nina neseeka gwe nagamba nti wasa ku bannamwandu n'agamba emyaka egiwasa nnamwandu teginnatuuka kiyidwaki bwatyo bwe yaŋŋamba nuka lwakiseeka ti emyaka teginnatuuka linda bwe ginaatuuka njakukolaki naye ŋŋamba oba alinda myaka emeka naye nabbi Muhammadi abakyala bonna era bw'olaba ku bakyala nabbi beyawasa beyawasanga tebafumbirwako bali abakyala aba abakyala babiri mukyala Aisha mukyala Mariyatu al-Kibtiyya oyo mukawukisi yamuwa abakyala basatu n'amuwa n'ensolo n'omuggo n'amugamba bino bitwalire nabbi Muhammadi nga yabitona butonyi eri nabbi ne babaleeta e Madiina babaleeta Madiina abasiraamu ne bayimuka naga ya rasulallah ku bakyala be bakuwadde empaako omu n'amugamba nkuwaddeko wuuyo n'omulala n'asituka naga ya rasulallah nange nsaba ompeeko omu n'amugamba wuuyo mutwale abubakari nasituka naga mbegayidde temuddayo kusaba nabbi Muhammadi ono asigaddewo wuwe temuddayo
kuba ye nabbi yezira nkumusaba kintu ensonyi zaamukwata nga ng'omusabye ekintu ng'alaba takirina. Omuswaba yamugulira ejjuba ennungi ennyo n'agyambalamu mu maaso g'abaswaba. Swaba najja namuga, ya Rasulallah, ejjuba ekunyumidde naye nkusaba ogimpe. Nabbi yajjamu bujja n'amuwa abaddu ba Allah. Olwekyo omubaka nabbi Muhammadi si ye muntu ow'omuzannyo, abaddu ba Allah balungi. N'agamba ekirala, wa basharatu Isa, n'okusanyusibwa kwa Isa kwe yasanyusa ng'ayimiridde mu bakungu alanga nabbi Muhammadi Abaisirayiri. Oyo yamulangira ddala ng'alanga nga bamutunuulidde kuba amanyi ye nabbi eyasembayo mu Baisirayiri nga teri nabbi mulala, ate ye Allah yamutuma mu Baisirayiri. Nakao idh qala Isa buna Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Oyo Isa alanga nabbi Muhammad naye ng'ayimuka mu bakungu Abaisirayiri. Jukira Isa mutabani wa Maryamu we yayimukira n'agamba abakungu abaaliwo bani Israil ti ya bani Israil, abange mmwe batabani b'Abaisirayiri, batabani b'Abaisirayiri. Lwaki Isa yabayita bw'atyo? Teyayinamu muganda we, teyayinamu gw'ayina agamba nti gundi bw'atyo. Aa, kuba Isa yazaalibwa mukyala awatali musajja, muddu wa Allah mulungi. Yani gani nti waliyo mubakojja nga bali mu bano, singa mwali mu bakojja yani badde ayita ya kaumi naye aga ya bani Israil, abange mu abatabani b'Abaisirayiri. Inni rasulullahi ilaikum, nze ni mubaka gyemuli musaddiqan lima bayna yadayya, nga kakasa ebyo ebiri mu maaso gange, mina taurati mutaureti wa mubashiran birasuli, mbasanyusa n'omubaka ajja ya'ti min ba'di, ajja oluvannyuma lwange ismuhu Ahmad, erinnya lye Ahmada. Naga falamma ja'ahum bil bayyinati, bwe yamala okubajjira n'obukakafu obulaga nti mubaka wa Allah, qalu hadha sihru mubin, bagamba lino ddogo lya lwatu. Naye nga bamutegeera yajja era nga bamumanyi era obubonero bwe bamumanyi, bano abalwana bano bamanyi nti olutalo tebano tebajja dduwangula, olutalo abagenda dduwangula bajja, era babagamba nti musimu abagenda okutuwangula. Abantu aki naga nti amwe mwenda naffe twenda, munyo mwenge naffe tugujwa. Naye bali abanajja tebajja bikola ebyo, batuba Allah balo. Ebitonde ebyo bizibu nnyo, era ebyo ebitonde ebyo bye byandibadde bikola ki, bye byandibadde bisinga okutya omutonzi ku mwaliro gw'ensi. Naye tebitya mutonzi. Ebyo ebitonde tebirina kye byalekayo mu bintu Allah kye yabawa. Baalya ku mmere ng'eva waggulu, baayambala engoye nga ziva waggulu nga tebooza, baawulira ku ddoboozi ly'omutonzi ng'ayogera ne Musa. Omulala n'afuna ekyambalo nga gandula ddene, n'ali limuwambala bwambazi, n'alitwalira Musa n'amuyombesa. Katonda utamanyi lugoye bwe nyambala, ngamba ye yantonda. Nali mulekera awe galuna n'atambula n'agenda, bwagenda okukyenkyanga ekyambalo ekimutuuka kize. Aba basajja emmere gye balya nejja, ne balonda emmere n'enva. La hawla wala quwwata, Mungu yalagala abantu abo. Era kyova olaba mu Qur'ani yabagamba, qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nnas fatamannau lmauta in kuntum sadiqin wa la yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bidh-dhalimin. Katonda okubakoola bwatyo. Katonda okubako qul bagambe ya ayyuhalladhina hadu, abange mu abayahudi abaisirayiri, in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nnas, mulowooza ne mugamba abantu nti mwe muli ba mukwano nnyo eri Allah okusinga abantu,
Naba gamba mbeira nga muli mamu kwani ili Allah fatamanna ulmauta. Kale numwe gombo kufa. Inukuntu mswadi bimogira nga mbeira nga biyamazima. Naga wala ya tamanna unahu abadan bima kadamat aidi. Teba inza kwe gomba kufa. Kurevi bakule mbeza mikono jabwe. Wallahu alimu mbivvalimin. Allah manyi abaliaza manya. Aba mushiriku. Aba tegira. Ababa hizi la hizi. Omutu ye na. Omukiriza ye na. Aba ye gombo kusinka na Allah wechitiba. Elabe mula baba sajja abatu. Abatu soka. Baso baba nabi Muhammadi. Salam. Umaru. Ba mufumite chisoku solatu subhi. Yali asaza basiramu. Biba mufumita na guwa wansi. Abu Musa la asharina jana akule mbele swala. Ni wajimadiza, ni ba musula, ni ba mutuwa leka. Ni ba mutuwa leka ya denguru. Nga njube vudeyo. Na abuza basira mbasade, ntie basade. Ni ba mbule tizama zina. Yemu kumule tizama zina. Yesi vye chwele wano. Nga wavao musai. Na amadiza, ni ba mbule tizama dokita. Dokita, ni ba mbule tizama. Nanyu wako asali. Asali kubamu wangaita mchiwundu. Niba mulitira matanga na mataka yita mu kiwundu nabuza dokita dokita ogamba ki namugamba amiru minina lama namugamba mbadde manyo genda kunga amanti ngenda kuona mbadde ngenda kuita mulimba mubalimba mula baba sajjaba bayirije je bakola balongosayo balongosayo ato musajja yatema yafumita miru miine chiso ya genda alumia basohaba nga abatema atema bali muswala ya alumia mkumi na musavu mwafamu musavu na ya techikuwe unyise mabegeri abali mabegeri abasemba utibama nyavigenda maso bama roku sara baga hii edubozi ya miru miini na lirunga likendidi temutekete chimogude utia bamu temie chiso bamu fumise chiso abali ruda. Ngurwa yomu nembe wetuli omuntu ensiri. Ensiri yomu mulu manaji kuba. Yewu nyamusayi gumufude. Ngari muswala atinu munangi. Bwa jikuba yewu nyana. Na abo bali rudawa. Abo muduwa Allah mruji. Echova. Chemba ngambaba. Nemba ngambaba duwa Allah. Tusali swala nga tulimutuma ina. Nga tulibatebe nkefu. Tetubuka buka. Bali abasajja bali basala. Nga tebabuka buka. Ngeba bada bayahudi bayinzaga kwagala kusinkana Allah kulwebye bakola byejikola emikono jabwe bamanyi babbi bamanyi benzi bamanyi buli kimucho nabakikola kati Allah ti wallahu alimun bidh-dhalimi Allah manya bali azamanya abantu ba Allah balungi amanya bali azamanya Mungu wichitibwa kati erinya lya Ahmada linya nalyo kulu nyo mumanya ga nabbi Muhammadi. Eloliye rinya lisangiwa mu injiri. Ate Muhammad lisangiwa mu Qur'ani. Allah wechitibwa ya liyogira kwa mu Qur'ani. Ndoze mfundo baziringanya. Muhammadu Rasulullah. Wa makana Muhammadun il-aba ahadim min rijalikum. Walakin Rasulullah. Musuratul Fatih. Muhammadu Rasulullah. Waladhina mahu ashidaw. Ate wa musurati ala Imran. Limna yogera nti wama Muhammadu illa rasul emirundi jiringangi satwina adda je yogera ku nabbi Muhammad ate Musa najja namugera ke mirundi 13 mukaga mu Qur'an ekitibwa abadwa Allah walmuji naye diri Muhammad disangwa mu Qur'an Muhammadur Rasulullah Muhammad mubaka wa Allah walladhina ma'ahu nabo bali nabo ashiddau 'ala al-kuffar bakambwe nyo kubatakiriza ruhamau bainahum basa sirigana wakati wabwe ruka'an gabavuna mekumavivi ruka'an gabavuna mekumavivi sujjada batadde byenyi byabwe wansi yabtaguna fadlan min Allah bano nyo bulunjo obuveri Allah waridwana no kusimibwa bali bali banonya kusimibwa gwetebereza omuntu wabera muswala nabera muswalanga naye asasira munne
gwe tobeeranga kona muntu n'akulina ana naye nga tamanyi kusaala naye nga n'okutula kwatula tamanyi ntula gyatula naye nga atudde akufunza bufunza naye bali baali basaasirigana mu kiseera baakutamiranga ku mavivi bakutamye ku mavivi batadde ebyenyi byabwe wansi nga kyebanoonya Allah ow'ekitiibwa kubasiiba abaddu ba Allah naffe tukole emirimu gyaffe nga tunoonya Katonda kutusiima abaddu ba Allah balungi tukole emirimu gyaffe nga tunoonya Mungu kutusiima abasajja bali baakolanga nga banoonya ye Allah ow'ekitiibwa kubasiima nga tebanoonyamu bantu baagabanga ebyabwe nga tewali abalaba n'obbalaba lumunabi mu lutalo lw'ettabuuki yagamba abasiraamu okuleeta ssente nga abasiraamu bamutunde baali baavu ng'ate omusana mungi ne bamutunuulira n'abagamba muleetese nabbi yatuuka n'okusoma aya egamba ya ayuha allazina amanu ttakullaha walitanzuru nafsu ma qaddamat ligad ng'abasiraamu era nga tebalina ate nga mungu abalaba era tebalina okujjako mu kiseera ekyo yali omugagga yawaayo ensolo ensolo naye ensolo zaali mpitivu nga ziriko n'ezibigenderako Othumani bunu Affan bw'awaayo ensolo nabbi yali mu kisenga nga yeeteekateeka ayambala ekyambalo ki eky'olutalo Othumani n'ajja n'essente mpitirivu n'aziyiwa mu kisenge kya nabbi Muhammadi n'agamba nabbi Muhammadi nti Allah saasire Othumani tebeereza mu dduwa Allah obulungi Allah saasire Othumani sayidina azibu oyo yali anoonya kumusiima muddu wa Allah abasiraamu abamu ne bagenda naye nabbi bw'atuuka ettabuuki yabaga nti abange muyina bannammwe be mulese tebasobodde kujja tebayina busobozi tebatambudde nga be mutambudde empeera bali ze bagenda okufuna nammwe ze mugenda okufuna ze bagenda okufuna nammwe ze mugenda okufuna abaddu ba Allah balungi n'olwekyo tunoonya okubeera nga tusiimibwa Katonda ow'ekitiibwa naam erinnya lya Ahmada litegeeza ki erinnya lya Ahmada litegeeza omuntu asinga okutendereza Katonda Ahmad ate Muhammad litegeeza omuntu atenderezebwa Muhammad bimaana mahmudu atenderezebwa mbagambe eri erinnya lyeryasooka nabbi Muhammad ku mwaliro gw'ensi Amina bwe yali olubuto Jibrilu n'emugamba waaye mukyala gwe oyo gw'ositudde yasinga ebitonde byonna bw'oba omaze omuzaala mutuume Muhammadi kati erinnya lya nnabbi lye lyasooka okujja erinnya eryo teryali nga ligaziye nnyo mu Bawarabu Muhammad litegeeza omuntu atenderezebwa saatendereza omuntu atenderezebwa atenderezebwa ebitonde ebiri waggulu n'ebiri wansi kumutendereza kutya kumwogerako buli swala nitumwogerako mukwazina nitumwogerako bw'obeera ogenda kusaba Allah ow'ekitiibwa n'otasaalira ku nabbi Muhammadi Katonda takkiriza dduwayo abaddu ba Allah kyenaga nti warafa'na laka dhikra nitukusitula mu kukwogerako betumala okwogera bamala okunjogerako naawe n'oyogerwako La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah Muhammad ate erinnya lya Ahmad lyo litegeeza ki Ahmad omuntu asinga okutendereza asinga okusinza mu umma y'obusiraamu teri muntu asinga kusinza Allah ng'owekitiibwa nabbi Muhammad lyerinnya Ahmad Rumu Aisha yagamba mukyala wa nabbi Muhammad nabbi rumu yazuka okusaala n'asaala yamala wansi kaseera yamalawo wansi ebbanga lyesinza kukugamba nti zaali saawa bwe ziti nalowooza nti afudde n'okufa nagenda okulaba nga ajjeeyo omutwe bbanga kiri yamalaawo wano okumalawo eddakiika ebbiri ng'osaaza bantu omuntu ajjayo omutwe nagayo obaayo ali ku kyoba yeerabidde naddawo nga talina kyakkola kuba alaba olitavaayo nsala oba osaaza ba si kirungi kubasaaza bwotyo kuba mulimu abalwadde
muri wata sobola atinga bo saza eyo bo sala weka au oli wadebe okumalawo ne bo malawo sawe namba ngo saba wa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti bobo tadde ekyenyi wansi obeera kumpi nnyo n'omutonzi munyiikire nnyo okumusaba Allah w'ekitiibwa bobato yinanga byokusaba genda nedduwa rabbana atina fi dduniya eyo gyoba ogenda nayo omusabe Allah w'ekitiibwa kati Ahmad nabbi yayimukako n'ekiro ebigere ne bizimba tebereza Ibn Abbas yagamba nti omuntu ayimuka ekiro n'awanvu yakuyimirira Allah tagenda mukandaliriza mu bbaliro. Allah tagenda mukandaliriza mu bbaliro. Ate salatu layl bwe omanyi okusoma Qur'an oli waddembe okukwata Qur'an okugisoma n'ogamba ngenda kusoma essuula bweti oli waddembe tekirimbwa haramu n'ogamba ne bw'osaleera akeemu naye ng'oyimiridde oba oyimiridde essaawa nnamba oba oyimiridde essaawa emu n'ekitundu laakeki laakeemu n'olwekyo bantu batono nnyo b'osanga nga bayimiridde. Juzi twali tukyasoma Bugembe mu myaka giri ne tugendako mu kibuga ejjinja tugenze ku tahajjudi tusaali ekiseera ne kituuka ne tumaliriza okusaala salatu tarawih bwe twamaliriza ne twebakamuko ne tuzuukuka imaamu n'asoma Qurani yeri yasomanga atunuddeko layini ezatandika ebbiri bagenda bavaako nga batudde omuntu yavanga mulayini n'atula ne ku kisenge n'atunuulira asaaza anti onaalinga eyazze okututta wallahi buli eyavanga mulayini layini zatandika bbiri twasigala abantu ndowooza baalinga mukaaga ku layini naye nga bonna batudde atunuulira asaaza oba ono yakimye ekyo ayagala kututtira wano naye bagamba baddu ba Allah balungi eswala esinga obulungi eyo gy'owanvuyizaako mu kuyimirira ate twettanire ennyo eswala y'ekiro abaddu ba Allah balungi eswala y'ekiro ya bbeeyi nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti sharafu lmumin ekitiibwa ky'omukkiriza qiyamu llaili kuyimirira kiro tuyimirireko ekiro ebizibu tulina bingi salatu llaili ntera okugamba abasiraamu n'embaga gina emirimu ebiri bw'ogikola Allah emirimu ebiri bw'ogikola mungu toyinza mmusaba kumala mwezi nanga tannakwanukula eki tekisoboka okujja ngu oyina amanyanga g'okola naye gina emirimu ebiri bw'ogikola oba tonnamusabanga yakuwadde dda kisookera ddala ng'osiiba siiba mmande n'olwokuna siiba ennaku ssatu mu wiiki ayyamu lbiid gwe z'osalawo okubeera ng'osiiba ekyokubiri oyimirira emirimu egi kuyimirira kiro kusiiba era gyo emirimu ebiri gyazza muka nabbi Muhammadi mukyala ayitibwa Hafsa binti Umar. Hafsa binti Umaru balina ebigambo bebakola ebikolwa bebakola ne Aisha nabbi nanyiga n'amugamba siba ebintu byogenda osisinkana abantu bo. Hafsa nawulira ennaku ng'ejja n'egenda kumusuba kuba bwova ewa nabbi ejja n'eba ekusubye tukiyita kintu kya muzanyo mu bakyala ba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliwo omukyala yali akaddiye nabbi ng'amugobye oba yali Sauda ndoza yali Sauda ng'amugobye n'agamba ya Rasulallah nkwegayiridde nkusaba ondeke mu bakyala bo ebiro by'obadde ojje wange mbiwadde muganda wange Aisha nabbi n'amugamba sigala mu bakyala adduba Allah naye ono Hafsa asiba ebintu akaba abaana atera okusitula agende Allah w'ekitiibwa n'atuma malayika n'agamba genda omugambe Muhammad irji'uha omukyala oyo amukomyewo lwaki innaha sawama omukyala oyo asiiba nnyo wa kawama ate ayimirira nnyo salatullahi tugiyita ya muzanyo omuntu okwerekereza otulo ya bbeeyi ng'abantu beebase nga nabbi asinziira ne ku arushi n'abuuza malayika ma hamala fulani
ndaba gundi ayimusa ataba ntubebase chichi malaika nizimu gamba anta alamu minna gotu singo kumanya nazi gamba ikhbiruni mumbulire na gamba fulani asituse emirimu jejiganyo kuterera Allah nazi gamba bojiba jiganyo kuterera ngena kujitereza na hitu inebisi kubinji tituagada kuhimilira tujiza njisa kujamani no situ kama antunga beba sensi yebasi adeo bango situ kuechiro leka kutawa nyabantu leka kuba ganya bintu abantu okuba malaka emirembe empero boze ozejeko tegeka amazigo ogategeka gosi tuke mirembe ogende wabweru ogenda wabweru obwe chigo chiira mu nyumba khalas funa wuzu leka kuteka ko tala etaluteka ko yaki abantu bagala tala kati babo malaka emirembe jabo salira munzikiza mtu wa Allah mulungi okumanya salatu layli yagenda wala rawochiti wa nabbi Muhammad boyali ayogera kusala wili yatugamba alaikum biqiyami layli mbaramiro okuyimirira ekiro fa innahu da abu salihin qablakum yali mpisa yaba baba soka woluberebere wa mwe wa kurbatun ila rabbikum ebasembezo okumpi eliyo mulezi wa mwe wa manahatu anil ithmi ebazizo okwenda nemukole fujjo mujoge Allah wa maturuda tudai anil jasadi egoba nendwa de mubiri ebyo bigambo bya nabbi Muhammad era ibuna basi naga nti omuntu wabaya yamanyira okuyimirira ekiro ekiro ndi kimuyita ko nga tayimiride agenda okuchenja nga awulirange yazizo musango aina agamba bwabanga yasuzenga ayimiride nasulanga ayimiride omutima gogo nagubeera mwanjulu kufu nga nechenyi chechaka ayakana kati owekitiibwa wa nabbi Muhammad chechaka mutumisa Ahmad omuntu asinga okusinza Katonda erinya liri mugundi liri mu injiri erinya eryokubiri naga erinya eryokusa anal mahi eryo lisangibwa mu zaburu ya Dauda anal mahi nze mahi mahi ya ruwa alladhi yamuhu Allahu biya al-kufr Allah gweyasanguzaawo okube gweyasanguzaawo nayo obukafiri Allah gweyasanguzaawo nayo abantu abali basinza amasanamu kukusinza amasanamu al-mahi rinya lya nabbi Muhammad eryo lisangibwa mu zaburu zaburu Dauda mu kitabu kya Dauda ate era ba Dauda ne mutabani we yalanga ku nabbi Muhammad era Dauda bwe yalinga atambula mu kutambula kwegamba Dauda Mungu yamuwa buli kimu kyonna Allah yatuuka n'okutunyumiza mu Qur'an n'agamba agamba mu surati Namnaga ya ayyuhannasu ulimna mantika tayr wa utina min kulli shay'in abangi mu abantu twaweba okwatula kw'ebinyonyi bali bamanyi engeri ebinyonyi bwe byogera bwe kyayogeranga n'amanya kyegamba bwe kiti gwe tebereza omuntu n'amanyi ensanafu nga kyeyogedde ensanafu yagamba zinne waayo nti mubeere mu kisu Sulaimani ajja n'amajegete gabalinnya Sulaimani n'aseka Sulaimani Mungu yamuwa obuvuzi nga bw'oyogera ekigambo empewo zikimuleetera era kyovola obufuzi bwe singa abantu baabufunako twali buze bwe tunywera amazzi naye Sulaimani yasabye dua Allah n'agamba ya Rabbi ayi Allah obufuzi bwompadde tobuwaaka anajja oluvannyuma lwange Sulaimani alinge yatutegeera bulichi Sulaimani okuga nti Allah yatuwa bulichimu ekyetaagisa obufuzi bulichimu yakimuwa Sulaimani mu maji yayina mu amati miteke isatu yayina amaje mu bantu ng'ayina amaje mu majinni ng'ayina amaje mu binyonyi era bw'aba atambula security y'ebinyonyi bibeera waggulu amajinni gakulembera wansi abantu ne bavaako emabega Sulaimani Mungu yali yamuwa togere kintambula entambula olubiri lwe yali alina olubiri yaita Balkis okujja okuyingira obusiraamu n'abeera emabega w'olubiri namugaa waayi namugaa udkhuli sarah mukyala gwe yingira olubiri Allah atunyumiza mu Qur'an aga falamma ra'atuhu hasbatu hulujja bw'amala okuyingira mu lubiri yafungula entumbwe ze
Naroza anti alinya mayengo gamba zi. Sulaimani na mugamba inna huswaro humumaradi. Minka wai mchala leka kuleta maru. Lunorubiri wa jirasi. Engwezi sewansi. Omuchala na alinya unaka jirasi. Haba manjibaga maya tunula wansi na alengere chenyanja. Haba sajaba ine bintu. Ne Sulaimani buli kimu yali akirina ekyetaagisa. Amajaga line ebyokulwanyisa birina. Bwe yalinga atambula mu kutambula yalina ekiwempe kye yakizingululanga buzinguluzi. N'alonda aba n'amuwerekerako. Batambula baada atambula nabo. N'abalunda bwe yalondanga nga ye yatulanga ku kiwempe. Bana abantu bamuwerekeranga abakungu, abamanyi, n'abantu ba bulijjo. Ne batandika okutambula. Naalagira empewo mutusitule mututwale mu kintu mu kifutundu bw'ekiti. Ne zimusitula bali waggulu. Batambula batudde nga bw'otudde. N'atuuka watu n'agamba empewo tukooye mututeekeko wansi tuwummulemu. Empewo ne zikka ne zimuteeka wansi. Gwe Sulaimani watambulira ekitundu ky'olunaku gw'otambulirawo omwezi. Bwezimu enzeo wezamu sawansi nara gira amajini mutufumbire mmeri. Amajini gafumbe mmeri mudachika satu. Omanyo mwaga amanti dachike satu nyingi. Ibele mchitundu. Ruachi ya gamba Sulaimani yatume mtebe ye. Entebe ye omucharo no Balkisi. Natuma amajini aga ania netete de entebe ye omucharo yonga tanantu kakuwanu. E jini nilimu gamba sebo no gendo okuyimu kukutere lange entebe ili mulubiri. Dine limugambe limanye linya lya Allah ne limugamba sebo ya ruddewo onogenda okuzibulanga entebe ituse. Sulaimani yagenda okuzibulanga na mulonde eri mulubiri. Aleta chajija wano chanja. Oba ajija wano gundi simanya wa eno kugundi eno kulugudo olweno olwegundi. Olugenda egayaza. Sulaimani ali Baitul Maqdis entebe eri mulubiri. Manya entebe eri mu kibuga Sana mu Yemeni. Naye abazungu banoonya technology Sulaimani gwe yakozesa okuleeta entebe yababula. Technology kyoyo. Gwe okutuma akatebe wali omala weddakiika. Wali okugireeta entebe. Naye amajini. La hawla wala quwwata illa billah. Entebe ne bagireeta. Naagamba hadha min fadli rabbi buno buli mu bulungi bwa Allah liyabuluwani ashkuru angezisezza namwebaza Katonda bwakuwanga kubyengera byogerengako okwogera ku kyengera obeera webaziza Katonda okwogera ku kyengera ayi Allah nompa famire yange balamu abantu balwadde babeera mu famasi bagula makerenda Mwini mwa baka sibirange mmeri. Neenze sigamanyi. Allah. Kuchoke na kubu ogezi. Hai Allah nzani. Gowa. Na kafuki mwono kemiaka makumi abiri. Ne mwini mwa. Yengira kubiyoke. Yengira kubiyengira. Na kafuki mwono kasi. Sitomera angako. Sijiranga. Evyo nino biyengira. Mwono katenfira angako kukubo. Kube mmoro kazifa kuzifira abantu ku makubo ne basula ku makubo tebali iyo ne basula ku makubo ne ebyengera byogerenga ke byongera Katonda byakuwadde nokulaga ebyengera Allah byakuwadde Allah yakuwa sento zirina yambala ku bulungi yambala ku kakata katambalwa mwavu kwata ku kasimu akategerekeka. Naye kibeera kibi nnyo omusiraamu ne bakubira essimu ng'oli musana n'omala okulaba n'odda mu kisiikirize ani akubidde gw'olina ssente la hawla wala quwwata illa n'odda mu kisiikirize okebeera akubidde abantu ba Allah balungi yambala okuga akatto engatto ey'ebbeeyi okujja waliwo omusiraamu yali yayambala engatto ya bbeeyi yali engatto ya bbeeyi nga gy'alina ya miliyoni musanvu bannanga abantu bambala. Era oyo musiraamu yatya n'okusala n'agamba nti okugenda mu muzikiti nga tuyange eno bayinza okugibba. La ilaha illallah. Musibuli abantu
naye nga ate tasaala againa okusaala okukiteeka wali bagibba bubbi ye tasaala olwengatto ye obukadde musanvu engatto gyayambadde obukadde musanvu muddu wa Allah mulungi ate oyinza n'okuhika nga ayina emigogo esatu yina kaino olwekyo ekiseera nekituuka Sulaimaani majini ne gatandika okugabula emmere gaasookeranga ku bamanyi ne gazzaako abakungu n'abantu babulijjo abawerekedde omukulembeze ne babaliriza okulya bwe bamaliriza okulya n'agalagira abange mutusitule mututwale ne gamusitula empewo ne zimusitula ne zimukuba ku haramu yali agenze kukola umura bw'amaliriza okukola umura bwe baagikola ne bagimaliriza abaana atera okusitula n'akowoola min ashrafi qaumihi abebitiibwa mu kibiina kye n'abagamba ayuhal hadirun abanga abakuŋŋaanye mu kifo kino ekyekitiibwa ekifo kino kye mukuŋŋaanyeemu mugenda kufubutukamu nabiyu l arabiyu nabbi omuwarabu swifatuhu kadha wa kadha ebitende bye bigenda kubeera bwebiti nabwebiti yakhuruju min akhiri zamaani agenda kuvaayo ku nkomerero y'omulembe la ta'khudhu fillahi laumata laimu tagenda kutya kwa munenyi yenna n'aba amunenyeza nga munenya ku lwa Allah bamubuuza fama diinu yadiinu bihi ya nabiyi Allah nabbi oyo agenda kusoma diini ki n'abagamba yadiinu bidiini lhanafiya agenda kusoma ediini eyawula Allah albaida ediini enjeru ya nabbi weyatugambira nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam naga tarakutukum ala mahajjati albaida mbalese kukuba ejjerufu lailuha kanahariha ekiro bwe ribeera n'emisana bwe ribeera la yazigu anha illa haliku omuntu wokulivaako wakuzikirira tusaba mungu atukumire mu busiraamu salaba yayava mu busiraamu nga wa myaka kumpi 67 weka sanda naye nga amujja mu busiraamu mukazi era bwe yamujja mu busiraamu yamugaa tugende emityana batugatte n'okutugatta obulwadde ne bujja ne bumukwata ne bumuluba obulwadde n'agamba abawalimu tebatagala nti bajja kunsabira nzenze nalokoka salaba yayafa nga si musiraamu naye nga yawangaala obuwangazi bwonna mu busiraamu naye ate ekiriko bwe yafa nga si musiraamu abaana ne bagamba ffe taata bw'aba avudde mu busiraamu ffe tuli basiraamu ffe tuli basiraamu abaddu ba Allah n'olwekyo anaabivaako yenna eddiini enjerwa omuntu anaagivaako wakuzikirira bamubuuza mu ssanyu ne bamugamba kambainana wabaina khurujihi ya nabiyi Allah banga ki wakati waffe ne nabbi oyo yajja gwogambye n'abagamba mikidaaru alfu aami emyaka lukumi bagwamu amaanyi olwobutalaba ku nabbi muhammadi bagwamu amaanyi abalala bagamba bakaaba n'okukaaba okulaba ku nabbi tokiyita kya muzannyo kyova olaba abasajja bamulabako baali bankizo musajja omu yakwata famire ye agenda alabe ku nabbi muhammadi n'akwata omwana ne mukyala we ne beeteeka mu ddene bagenda kulaba ku nabbi n'atuuka mu kkuba omwana n'alwala omwana n'afa ne baziika omwana n'asigala ng'atambula agenda ne mukazi we bagenda kulaba ku nabbi muhammadi ne batambula ne batambula ne batambula ne batuuka we batuuka ate n'omukyala n'alwala n'omukyala n'afa ono n'agamba sinza kuva ku lugendo lwange mulaba abantu baddubaamu n'atambula n'agenda mu madiina yatuuka mu lunaku lwakuna ne bamubuuza ogamba ki n'abagana ensonga endeese nze kulaba ku nabbi muhammadi ne bamugamba nabbi muhammadi twamuziise eggulu oyo yali atya twamuziise eggulu oba nabbi bamuziika ekiro ekikeesa olwokusatu banga twamuziika eggulu nabbi tomuyita wa muzannyo abantu okumula omuntu nabaga n'omuntu okuwulira ku ddoboozi lye kyabbeeyi eddoboozi lye omuntu okumulabako obulabi ate ayina abantu baagenda okulaba bo bennyini abagenda omweraga okwakayakana ku balibeera nako mu bbaliro kuba zino esswala zemulaba tusaala z'abannabbi zino esswala era ze zigenda okulaga nabbi muhammadi
baba genda kulaba ekibinja kyabantu nga bakayakana babuuze abo bonna baaka bannabbi abo bonna babagambye nti abo si bannabbi nga baaka nti abo bantu bannabbi Muhammadi basaalanga eswala ttaano neswala zetusaala zino kyova olaba ffe tusinga mu bibiina ebyasookawo byonna era okumanya tuli babbeyi ffe tugenda mubeera nga tusooka okuyingira ejjana allah ayingire mu nsonga zaffe kuba tetusobola kuyimirira na muntu eyawangaala emyaka 8 era mungu bw'amuleeta ayinza okuyimirira n'ayimirira ekiro ng'ali awo n'ayimirira emisana ekiro misana ennaku nga 3 ali awo ayimiridde ate teyeenyeenya toyinza tusobola musiraamu omuntu eyawangaala emyaka 8 emyaka 10 oyimire naye ku mulembe gwa nabbi Nuhu omuvubuka yali mu myaka 4 omuvubuka w'emyaka olwaliro myaka 2 abiri myaka ebi 4 agenda okukaddiwa olwali mu myaka 8 9 la ilaha illallah era kyova olaba omukyala eyafiirwa omwana mwana yali wa myaka ebi nga yakaaba nabbi n'amusemberamu ga kiki nfiiriddwa omwana wa myaka emeka emyaka 2 nti awangadde omukyala yasiika n'amugamba yandiwezezzaako ku myaka gy'ekivubuka n'amugamba nti ate wajja kujjayo omulembe ng'awangadde nnyo ali mu myaka 8 omukyala n'agamba abo banaabeera bantu nti bajja kubeera bantu bakole bye baagala omukyala yagamba nti nze ogwo omulembe okunsangawo siyinza kuva mu ssinzizo kuba yalulabanga olunaku yalulabanga olunaku era kyova olaba abo katonda okuboogeraku baaliwo nabbi Sulaimaani bamubuuza kamu bainana wa baina kuruji banga ki n'abagamba mikidaaru alfu aami emyaka 10 ate yanyikiriza ddala emitima gyabwe n'abagamba ebigambo n'abagamba tuuba liman adrakahu yeesiimye ennyoyo anaamusangawo wa amana bihi n'amukkiriza n'agamba fainahu sayidu l anbiya kabaka w'abannabbi wa imaamu l mursalin omukulembeze w'abatume bwe yali amaliriza n'abagamba faliyubaligu shahid minkum l ghaibu nsabamu abaliwo mutuuse kw'abo abataliiwo nti ow'ekitiibwa nabbi Muhammadi ajja abooluganda nabbi si ye muntu ow'omuzannyo bw'olaba ebintu byonna ebyali ku nabbi toyinza tobyeŋŋanga kyenava nibaga nti baswaba baalabanga omuntu owa bulijjo abamu alyanga bw'alya yeebakanga bweyebaka bakolaki nga naye nga muntu mulala ate y'okwebakakwe bekwebebaka si kweyebaka ye ateekwa ava ne mutulonga n'asaala kuba ye amaaso geebaka omutima tegwebaka amaaso ge era lumukyova olaba yeebakako aisha n'amugamba tokoze witiri n'amugamba nja kugikola n'amugamba amaaso gange geebaka omutima tegwebaka naye ffe amaaso geebaka n'omutima negwebaka abaddu ba allah tobiyita bintu bya muzannyo muddu wa mungu omulungi n'olwekyo Sulaimaani abakuutidde abagambe nti mutuuse ku abo abataliiwo mubagambe nabbi ajja emyaka 10 tebereza emyaka ani muntu kiko wali owuliddeyo nga balanga emyaka 10 ekiseera nekituuka najja mungu bw'anaaba atusaasidde tugenda kulaba amazaalibwa ge kwe yazaalibwa biki ebyaliwo nga bamaze omuzaala biiznillahi jalla waala mbibaza okumpuliriza saba katonda atumalire ebizibu byaffe atuwa obulamu obulungi atukingiriza endwadde enkambwe tumusaba allah atuwa obulungi obuli mu kiro kino atukingiriza obyobukirimu atukingiriza obukafiiri n'obwavu asaasire bakadde baffe abatusooka okufa abasonyiwe byabasobako ng'abantu allah tumusaba tuli batufudde atuwa abali tunaaza atuwa abali tusaalira atusaasire mu kiseera bagenda okutuyirako ettaka wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wasallim والحمد لله رب العالمين